Guguno mukolo gw'ebyafaayo gubadde mu bitundu by'Entebbe wano e Nakiwogo. Abalongo ababiri, Nakato ne Babirye, bayanjuddwa ku lunaku lwe lumu. Omukolo guno gutandise ng'emikolo gyonna bwe gitandika era nga omwogezi eyakulembeddemu abako era atuuse ku wankaaki n'ebita bibiri oba ebimanyiddwa ekiggula luggi. Era ng'ono abadde ye Dawudi Mukisa ng'akulembedde abako okubadde Simon Kityaba ne Ronald Mubiru. Kitanga lala ngezo peka nyo mburu nji avami. Yes. Na mamba debito gasura lewa sila kebisi bakoni. Nima nyuma anga fama tukde wano. Wow. Iye mokolo. Ata abachala kuba libati. Abachala mamba de mburu nji echinamda yaza. Iye. Umutufu nebesi wa mburu nji. Batate kubu suti. Ata ne make up ya lumi mburu nji. Nima nyuma mburu nji mokolo. Hey. Iye chitanga. Kakati wakua wanga wekutome guli. Mm. Mubo olewa mga inzo kubanga mumu nyamu. Nde mulaba kitange tata mwali. Chichi akoze choleke echo. Ambuza abuza alinga batolo. Otyo. Ndaba afunia mwakula bwati bwa oba agwa wasimani. Oba wa dipi. Oba wa ati kati dipi kati sawe eno. Hey. Hizo ukuma kati eri wano mudi. Ati kati dipi okula bwati. Ati yonevi bera mu. Ha. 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 Omuzaji abivuze simu nako mwuzi wafugire. Kale. Iye mkolo. Kena masu noku mwaka masu katulabe. Kale chitange. Iye. Mukuru gasamwa abalongo tebeba zibwa. Iye. Na patuli bataka bena mataba. Elakiriza kutegeze. Tinata ambude nevi kabibili. Iye. Tata nakirize chenga vinchibere mu. Iye. Atela neche mbwa na chonchibere mu. Iye. Tata tuliba genyiwa muli indwa. Otio. Tata ambude na bataka aba welako. Iye. Omuli chisitu owefu mberange mili mjo nejo kusitu ya jiri mitambo. Iye. Kiriza kutegeze tata atinenga towe sene neneta utumipa mwana. Iye. Nene chisitu owe mamba tuata ambude nenge mili mjo na mtu wa misi ya mchabu ya jiri mitambo. Iye. Elakiriza kutegeze ntino tata ate iye. Omana obrezi mchibi tuategeze tuwa konji ya kedebu ibweyo. Yeah. Kata bakuna bango kwa kusima kwa nomu sindika na tuchiviriza mpora mpora na tuwa lake na mirango kubanga na nko kwa lazitu ndebu hiyo bo. Evi kama ngofu kumulabi inji ulala. Tata anti ndi wabika bibidi. Oli wachi na chikazi. Tata anze mgenji mulindwa. Oh. Iye mkuru. Kana mekubanga mwe kutome kuri. Iye mkuru. Na kwe kusama kwa mwe kutome kuri. Iye mkuru. Ngenda kukiriza oso kwa kilizera na awe. Iye mkuru. Amaso gabata kansi gave mkubo. We wao ta. Tuange lo wede amaso gali mulugudo. We wao. Nipo mango sabio mutaka mchibi olu gave. Iye mkuru. Nange sigenda kute nguwa nina muga anyi. We wao. Umutaka mchibi olu gave kakuchibi lize. Iye mkuru. Weto oite mudumbizi. We wao. Mugene mpake na mayomba. Wabula botuke na mayomba. Teka kutanda. Iye mkuru. Mutambuze njokera na awe. Iye mkuru. Tibuwa wewe tuuse na mayomba. Iye mkuru. Wegende nezo kulabi kanti wakuma mchisasi. Wewao tata. Kwa wako mela wena miliango. Wewao tata. Kwanga wale nzabale nge songa za wano. Iye mkuru. Singaba na kusange na mayomba. Iye mkuru. Dozo mwile nzawe yovise ndio mwile wukambe kwa aliko. Wewao tata. Ya wafe wata mwile na wonga bayu ugumo kukamara. Titange tata wafeta wapari tugeena musema somo wabarunga mia. Iye. Wewa dukila saidi zeli. Iye. Wewati seta nekwa wino kweti kanti wa mugaga tabula kwa valebesi. Choga amba. Iye mkuru. Mtibemi nimeja ya wakuku kamuja kwetika. We wao mkuru. Katika mbuze. Iye mkuru. Iye ngori na Babirye. Ati tange na ati. Ono ye yarega kugwa wa sanyabo. Iye. Atono ya liyo nga tutongoze mule. Oluo iye muzukuru achisoro matini Kimbowa. Yabadde atudde waka nga tata era bakira asoyono ebibuzo nga noli bwa muddamu. Bade nkubuza nti moroka zange zibaddawo. Ye tata. Osanze moroka kye badde okumpya. Tata nsanze ali yegena nga wali okalibu. Nga wali okalibu. Ye mukuru. Katonda bakuta kutukira mu kalibu. Ye mukuru. Jagalo soko je yente itakamiza. Tata endi mutane 10 liko atampao. Webange kuri mutane. Ye mukuru. Jagalo kirire muluberebelie. Ye mukuru. Abiri munya asatu muri mwe gamba ki. Agamba bwati. Ije. Nayo garanti ingira kwa tusereti mukama kwa wado mukisa kicheti kwa sibe wa mwenu nga wado wakutuka nyanga katu ingide mukaga ewanji chechi kutusiza kusawa musambu nga wado wakutuka nyanga kuru tata fetu kutuwa anti tata wena uli denge ngome ngande vuga wanoti njini muna umari hata manye kuhola nganda habana habana wazize wanobe babu uwe. Hey, ye mkuru. Oli msajja mtete nkanyanyonga wa mayoga aita kulutindo. Wewao mkuru. Aino kuyogumanga atebo aluitako. Wewao tata. Kale nkukiriza nkwade sachi. Abantu abayitirivu abadde ku mukolo guno obwedda beebuuza omukolo guno gugenda kutambula gutya naye buli kimu kitambudde ng'omukolo omulala bwe gulina okutambula era nga essanyu libuza okutta abazadde n'abantu b'oku kyalo ko n'abalala bonna abadde ku mukolo abalongo bwe batandise okufuluma wabweru. Oh, my God.
metro ni mugenda kumbu zao za modeke na bebe. Bano basoose ne bafuluma kuwa bweru era ng'obwedda Babirye ya kulembera bw'amaliriza n'asigala awo olwo obwedda akolanga katumwa nga simulala ye Vincent Cheyune n'addayo okukima Nakato. Bwe gubadde ne kuba senga era senga wa Babirye yasoose okujja mu ddiiro olwo ne senga wa Nakato najja. Omwogezi Daudi Mukisa akulembedde mu abako era bwatyo ayanjizza ensonga nga bwe ino okwanjulwa mu Buganda era ng'atandise na kwanja nsonga ku lw'omwana omuwala Babirye ne bbaawe Simon Kityaba. Era bwakyo ekyo we kiwedde senga n'agenda okukima omwana omulenzi mu bantu muyita okumunoonyaayo bw'amutadde mu maaso wali mu ntebe yamuteekeddwateekeddwa olwo Daudi Mukisa n'addamu buto okwanja ensonga olwo nno ng'ajanja ku lw'omwana omuwala Nakato n'omwami we Ronald Mubiru. Era ekyo we kiwedde senga agenze bukukubira mu kidaala ewabadde watudde Ronald Mubiru n'amuggyayo n'amuleeta mu maaso. Echo nga kiwedde basenga bwe batyo bazzeeyo mu nyumba tugenze okuddamu okulaba ng'abaana ab'obuwala be batandise okufuluma wabweru. Ono wabulenzi ono bwe twabadde tutambula entegetege ne zimufamba nakka. Akati nze nnoonya we nkiyingiriramu siraba we. Enzija lwakubagaoyanguwa. Kitange taata omulungi yabadde bambi ng'akyatudde kye navudde mubuuza nti nsonga ki ekutandika okutuza obufoofofo n'addamu. Kiki? Yabadde kasiru. Nafa wetu agambide, tichichi chagala okuleta muluja. Ati mkuru olio muimbi ya yabitabula. Tamamu uliranga imba. Oye na emu imbi? Na emu imbi. Otio. Mkuru wala bireta achitu nchwa mtu cha mufamu. Wala bireta nani pyo mkure mbeze nsi ya mufata mungaro. Wevale nyo. Otio. Mkuru, mtu wala denga tumalise vyo mkure mbeze umana ule mchafuta ya tuwa muludi kumu. Na gama tum. Mwana choo yuko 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 wenzijia wakubo yangua wendio mkuru ya dacha inagama olu wanobota ambaza babi batemu nienda kugama wakubo babati mabe nitake nagama aki ababibi kaya yu kete chigamba babibi wanobalina wale wakaba gama aki happy birthday to you happy birthday to you happy birthday, happy birthday. Kakati mbolida, mwana chie yabadawe zemi yaka mbolina bonda. Chache yabadawe zemi yaka ejo, hadie yo chesiri kiterea tukani ya kensonga gena sobala kusiri mwane wakatiwe. No mwana omu wala Babirye, anabela madini sasoni ingatrola kwa mwe ite chani Babirye. Kayobia, elai mwana wanyo, olusi ya kukombenziro kumugongo. Ogamba senga asenga kensonga za wana bawano. Ye mkuru. Obo ogamba senga sala asalida wana bonaba walo. Musango okulekera okuye mmere ya mzee Gwanika kasabwe ze miaka 18 mukuru kuri bwe gukera bwana jafya na yakugamba aliruddawa data nabera machine madini sa zone kakati kwa jango okolotya mukuru yananzija kugwaji kakati bwe kiti ye mukuru banabo nabanyinange ye mukuru gwe mulondo be moga menti yoli ye mukuru atia kuje kugwaji data jajange kulebera siku gwa yankuzanga amati toisanga masomba kuru yoli bolaze ye mukuru. Kachoya kala chechi. Tata. Hmm. Alima dini sa zoni. Hmm. Wanaja ya nazi ya kukwaji. Bakuwa mdiki domanyi nazi ya angu. Kongo mama ze kuto mwe. Abalongo bano Nakato ne Babirye kizibu okwawula ani Nakato ani Babirye. Wabula obukugu bw'aboogezi Martin Kimbowa ne Daudi Mukisa obwedda babaawula ekisobozesa abantu okutegeera nti ani Nakato ani Babirye nga nabwe bw'olaba enfaanagana gye bafaanaganamu.
Akasera bwe katuuse abaana bana ababiri ne bajjako mu ddiro olwo abaami baabwe nabo ne bajja olwo nkugambye ne balyoka batema omubali ng'enjogera ya liro bweri. Saarongo kazala baana bano abatakansi ko ne bataata abalala obwedda essanyu n'enseko bye bibabuganye ku maaso anti Martin Kimbowa abadde akubiriza nga taata ne Daudi Mukisa abadde akulembeddemu abako obwedda ebigambo byokka biboogera nga bisanyusa era nga binyumisa omukolo guno. Mutambuza kiki? Ibweza bweza obwa Mukasa. Mbweza bweza mbwe Naalongo. Mukasa bweza bweza mbwe Saarongo. Abweza bweza mbwe Naalongo. Ono moyo wawano era wawano atogamba wabalokole wawano kati wano waliwo moyo ki mukuru wabalongo wabalongo era mukuru kyova uliranga ndeta buno bokungulo buta masatungo bweza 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 kati bweza bweza kati kumasatungo atebwe buliwa amukuru obosijja buyimba. Mukuru njagala kwebaza iye olonde kateka nnu abantu batuso okusiima abalongo bano era abooluganda be batandise omukolo ogw'okusiima nga Julius Kafuluma akola ku Bukedde TV y'abadde omuko agabye Babirye y'asoosa okujja okuleeta ssente n'aziwa Babirye olwo n'abalala bonna ne bagoberera omubadde ne Katikkiro w'ekika ky'omutima Namugera ye nno nga y'agabye Nakato kubanga naye ava mu lujjo olwo. Bwe butuuse mu nnyumba ku nsonga y'okuzaalibwa era bwe gutuwe gwadde ng'emikolo emirala aboogezi basoose kubiriza okuzaalibwa okw'omwana omulenzi azze ku lwa Babirye Simon Kityaba ekyo we kiwedde ne badda ku nsonga ya azze ku lwa mwana omuwala Nakato nga ye Ronald Mubiru era buli omu n'ayanjula omutwalo gwe gwazze okuwasaamu omukazi era taata nakkiriza n'abawa abalongo ekyo ne kibeera nga kiwedde. Bagutuuse mu birabo bino bisusse obungi era ekyalo kikungiriza abako bano ensimbi gye baagijja eguze ebintu bino byonna anti kubaddeko ente empitirivu tanka z'amazzi empitirivu ebireeteddwa mu lujja ebibyo nga tobala engoye amakanzu nabyo bibadde biyitirivu. Wabula era Katemba abadde wano ng'omwogezi Daudi Mukisa awaayo ebintu omubadde engoye ne keesi z'omugole kosa ne basenga anti abagole bombi babaddewo ne basenga bombi nga webali bwawa basenga bwawa abagole bwawa basenga bwawa abagole kale guno gubadde mukolo omunyuvu okukamala ngame kubuli wekigwayi ekesimye akana akobwala kababirye akalekawo abantu b'omuntu bene wano wenyine wetuli nekagenda naye kasayimoni nekakuba mongare zamanyi era senga senga abantu bako babiru nezisala naye kwene iyo tesaze wate njawulo ye owo mwate teni pasenti ye era senga ili za kutikile tewa mwaka unokuruwa mama Naalongo. Sendo undi
Senga, nawe era bwotyo. Abalala babalira abaana baba nyinaabwe ddiiru ezitaliimu. Kuba wa gundi mpombo ziwunza bako naye gwe ddiiru gy'obaze tekusaze. Kwata enjawulo ye. Kyogamba abasinga mwe bagwira mu buugi. Zenangudde mu bintu. Kulwa maama Nnaalongo, omwana obulenzi ngambye enkole bwetyo. Era senga wa Babirye ne senga wa Nakato kwa mama Namata onto kile wakati embera tambute wetu senga kantani kile buhi wenu wango genda onaba senga wabele wa munga kolete mikoro senga mwje wabele ango jakumbaga mtegeza senga wa Babirye Mbaja kumbago yambala ngoro na wana kato ubango jia yambala ngaru ubango gendo kuchala yambala ngaru no na ubango gendo kuchala yambala ngaru ubango yo mkoro ugulimu mkoro mpumenti modo palishi modo wana angi vyande moku ugiranti chimechiba chitandika chime chijira baside netandika netamburu kumalake vyalo huo mumanyira baside ile waga manchate mawachuse nemuda kuchino muma mchari kuchino sitena nyanzi na kuunamu ugore vigambo nemuda kuchino nemuda mutamubi wako asaidia nata anti ya kuno mekate yambuse wewale nyo katekirira muwela mchari kwecho ne waga manchate wesiye ya waka mabote milioni ya na wewale nyo muma mchari kwecho yes sir umbako muna aziza iwa nene mamwe folia wewale nyo umbori kwebio mba unagina nagina nagina shumwe mbibia umbori chari kwebio Mukuru wanje nze senga we bali mahese bali impa oli mukora kiba sengange bali nani mukuru wangwe na yomutume maka kwa ali omutume maka kwa ali obango gena munigi na yambalanga runo oluga wa Christmas yambala runo kuyide jiranga muruno obango jo kula babazi kulumbeke za balongo bagendo za jira muolo boberanga mugenda ku reception ku lomo kolo kwa go yambalanga runo ha mukuru wanje Ah. Akati abana ba muno bayambeko basenga. Enteka teka bagamenti kati yoneyo yabo. Enteka teka yoneyo. Kakati bawala bange mwe abata mbina balongo. Mukole bwe muti. Tumanyika abambagala kuwasonga ko linnya. Ba petroni mwasituke mkwatire ko nakato. Na mwana kwati yako Babirye. Na bala basenga na mwe na mweyo. Na bawala bwe dababuza. Na bawala bwe dababuza zine ngwe zonna za mwe mwasituale mu nyumba. Eh.